All right. Fayu Media's Uganda, Fefeka, abakulembedde mu nsi keno, entertainment ne politics. Tuba tukutusako ensonga ez'enjawulo nange MC Prince Yusuf tujja kuba tukutusako ebifudde ku celebwo mu ggwanga bamukoze eki akoze eki yekyanze akoze kyona kyona kyaba akoze tujja kuba tukutusako butereevu nange Prince Yusuf teweerabira genda ku YouTube subscribe Five Medias ojja kufuna ebisingawo ebikulembedde mu ggwanga lyaffe.